mbalamusizako muli mutya mujebale ko je mukwasaganya nze Waswa Emmanuel nsinzira wano Kampala Uganda okanga tuziganya namwe twamana ne Beaver Organic kwa Access Building kujjanjaba amanyi ekisajja tulina ajja kuwa eddagala olina omugejo mungi kutawanya ajja kujjanjaba pressure ulcers mugongo n'amagulu njogera kuba amagulu waliwo yekwese kakati genda ku Access Building atuukeyo kakati no munnange Nubian Lee ono ye mugole wa lunaku lumu mugulu Nubian Lee yawasiza mwana munne gwe baludde naye nga batambuza obulamu omukyala Gloria Mutoni eyafuuka omusiraamu bayita Sala oba yafuuka Sala oba Saha something like that. Bano bakubaganya ekidaala wali ku babagase ku muzikiti ekibuli era emmere ne bagiriira ku Hotel Springs Bugolobi omukolo gwetabiddwako bannayuganda ab'enjawulo era bangi babadde ne bagudigidda ngamba omuziki ne beeyagala bwe batavuddeyo n'asindika message yeesoose nga yeebaza bannayuganda mwenna ne ttiimu yonna emubeereddeyo okusobola kubanga omukolo guno gubeerawo message badde brief nnyo ng'eyabagagga bw'ebeera n'agamba nti I Nubian Lee I do thank you everyone who made this possible, the organization committee eyabategesi and all friends who made a contribution towards the success of my wedding. Mwebale nnyo bannange and thank for the love as we celebrate love. Okitegedde bulungi nnyo kati awo bategeza bakakole banne okuviirira ku mukama we His Excellency Bobi Wine n'ogoberera abaddako ba Bobi Yanga bani basenyonyi anyway abategeza entire team ekkiriza mu people power entire team ekkiriza mu Nup entire team ekkiriza music wa Nubian Lee abooluganda abakona ab'emikwano KCCA awo beeyogera ku bantu bayitirivu nnyo abasobola okubanga bafuula omukolo guno ogw'ekitiibwa omukolo gwabadde gwa kitiibwa nnyo ddala era banasobola okubanga ensonga azikwasaganya so bwatyo akene n'abaweereza ebyo ba so smart bane balabise bulungi muwase nga mukyali bato muleme kukaddiwa embaga ekunyumire onina okutwala wayi n'embugumu guzigudde oba okitegedde bulungi nnyo so mukulu oyo Nubian Lee bwatyo basobodde okubanga ensonga azikwasaganya n'asobola okubanga yebaza bannayuganda mwenna abasobodde okubanga mumubeereramu ensonga ne muzikwasaganya ne musobola okubanga mumusapootinga mwebale nnyo mwebalire ddala kankomeyo n'otala oli ku social media olwavudde ku Bobi Wine ku Bebe Cool okwagaliza Nubian Lee embaga ennungi abaana ne bamutabukira